kuvuga ensonga esooka eyala bwavu omuntu saawa eno taka atya defilement adefailinga kuba abaidentity dakuba nekyagema ate yo ku poliisi bamulekule ate n'omuzaire abita muleyalyamu mu muwala w'olukwe olw'okubanga olw'obwavu bwaba aliku abayenda yenda ki kukasente so esaawa eno n'omuntu adefailinga omuntu endowooza eva ku ekyo okugema obwana obuto abasada tugenda kukola ekitegeeza balina byaibwe baira muga biki biki ekyo boobona bagema obwana obuto ekyokubiri ndiwenda babasibenga mayisa kuba n'abantu abakulu abalina obubonerwakuki ekyokola bo basalangawo okuba nga bagema obwana obuto era nga bakolaki babungiza mu mbuga edda sitaani abalaayo balobe kwonoona mitimito kuba tutulagire nti babaita era nti bajja abaita babalaya agensikedo dife diba nga tindikola kuba nti abasaada basulisa amayirwa amangi obutali buguminkiriza kubanga omwana omuntu otinzirangaeri wasala kumujako aye nze nkoba nti gavumenti yanibeetaawoite kandi buli musaada ajja kumwana kalikwetuka bamulaawe bulaawe butotole bwamutola ku bwa buntu kubanga abo azira mugaso ekibonerezi kyabebaawo babawenga abantu babalaawe oba omuntu bamuyitire mu lujjudde kuba wolamba yakana kano oba osuise oba oza na kontrol nayo na babisalenga kuwa busolo oba kubiyitaabwe.